Bano bayita mu kibiina kya bannamateeka ekiyitibwa Center for Legal Aid olwabataddewo okwemulugunya kwabwe mu kkooti enkulu nga bawakanya ekiragiro kya pulezidenti eky'okuggalawo yunivasite ya Makerere. Bano nga bakulembeddwa Moses Mushime bagamba nti kino bakikoze ku lw'abayizi bonna. We think it is unfair and it violates our rights for the president to keep the date of opening Makerere University as a secret. Abayizi abalala kuliko Sam Sekyewa, Francis Kibombo, Sisena Batanzi, Emmanuel Kanyesije, wamne Jane Robert Uliakira. Mukwemulugunya kwe kumu bagamba nti okuggalawo yunivasite kubakoseza nnyo. N'olwekyo tuzze wano mu kkooti tugisabe eyita omukulu ono atubuulire yunivasite yaffe agigulawo ddi tusobole okugenda mu maaso n'emisomo gyaffe kubanga twasasula ssente era nga tusuubira okubanga tusomesebwa. Our property is at stake and thieves may enter into the university and break into our rooms. Ng'asaabaze mu kkooti tuwakanya engeri omukulembeze w'eggwanga gye yagala yunivasite ffe tugamba nti teyayita mateeka amalambulukufu okugala yunivasite. Bakwano baffe abamu be tusoma nabo batandise obakwata nga bakireereesi. Ekibinja ky'abavubuka bano baagala kkooti etangaze ku buyinza bwa pulezidenti kubanga bo bagamba teyayita we yandikomye. Nkimanyi bulungi nti pulezidenti ng'akyali mu ntebe taleetebwa mu kkooti naye ssemateeka waffe akirambika bulungi akawairo namba 2 kalaga nti buli muntu yenna ali wansi wa ssemateeka. Kinajjukirwa nti nga lumu omwezi guno pulezidenti yaggalawo yunivasite ya Makerere oluvannyuma lw'abayizi okwekalakaasa nga bawakanya ekyabasomesa okwedima bwe batyo ne banga tebasoma. Ivan Kimuli Kigozi, NTV Akawungeezi.